Abalabi baffe abalungi abadde Mix Media mujje baleko gye mutuusaako engalo manya n'eddobooza Nkoseeki pulezidenti w'e Masaka City. Bambi subscribinga, likinga, commentinga, sharinga, following the Mix Media. Bambi gompya subscribinga kona kukadde omale onyige all obeere ng'ofuna obubaka bwonna bwe tuba tutadde wano ku The Mix Media. Ntumirako abantu abali e Masaka, abantu abali e Kyotera, e Mukono, e Jinja, Arua, Entebbe, Kata, Dubai, Kenya mambo vipi, South Africa, Tanzania mambo vipi, Rwanda, Burundi mbagala nnyo. N'olwaleero ntuuse nga mbaleetedde ebyobugagga bya Pastor Robert Kayanja. Ono oba ebintu mwasinga okujja akasimbi bino mwajja lupiiya, mwajja akasente. Bambi subscribinga, likinga, commentinga, sharinga, following The Mix Media. Pastor Robert Kayanja ono musajja musumba era musajja mulunzi, alina faamu nga zitudde kuyiika nayiika. Alina faamu etudde ku square mailo emu ng'esangibwawo Masindi, ng'alimirako saako n'okulundirako, ng'alimirako ebitooke, emmere agijjiramu ddala nga kuliko emmere ey'okulya n'ey'okutunda. Alinako olusuku nga lutudde kuyiika 10 namba, ng'alinako ebitooke ebiganda n'ebino ebitooke ebirongooseemu, ng'alinako ennaanansi, alinako emiyembe, alinako ne grapes nga abijja mu nnimiro ze, nga bino abijjiramu ddala akasente oba akasimbi akafuniramu ddala. Musajja mulimi. Pastor Robert Kayanja alina ente eziwererako ddala ng'ente tubala, ng'alina ennyana, alina ente ezivubuka, alina ensajja, alina ente enkazi, ng'era akasimbi akajjiramu ddala mu nte zino, ng'alinawo ez'amata ente ezimuwa amata, alinawo ente ez'ennyama, alina n'eziri ente ezaffe eŋŋanda ezo ez'amaliba saako n'ennyama, ng'ate n'omuzigo agujjamu mu nte zino oba agujjamu mu mata, nagwo omuzigo agujjiramu ddala akasimbi. Ente alina eziwererako ddala. Pastor Robert Kayanja alina endiga eziwererako ddala, ng'endiga zino kuliko ezo enzungu n'ezino ezaffe eŋŋanda, ng'azijjiramu ddala akasente singa aba azitunze, okuli amaliba n'amata ago gennyini ddagala, era akasimbi akajjiramu ddala mu ndiga ezo alina eziwererako ddala. Pastor Robert Kayanja alina faamu y'embuzi, ng'embuzi zino zisoba mu 2. Alina embuzi enzungu n'ezo eŋŋanda, kuliko ezo ez'ennyama n'ezo ez'amata, ate ng'amata agongeramu omutindo oba agongerako omutindo saako okukola omuzigo. Embuzi azigiramu ddala akasimbi. Ennyama y'embuzi kilo buno obudde ya bbeeyi, ekitone ennyo eringa mutwalo nga gumu n'ekitundu, wakati w'ogumu ekitundu n'ebiri. Kati watta embuzi ye nga ya kilo 50 aba mu ssente mmeka? Ekyo nkikulekedde. Omusajja obulimi n'obulunzi mwasingira ddala okujja akasente, era awaadi awangudde ennyingi eziwererako ddala. Pastor Robert Kayanja alina obutunda nga butudde kuyiika eziwerera ddala 2 namba. Alina obutunda obuganda ekitone ennyo ensawo ebeera mu mitwalo 3 n'okugenda waggulu. Kizibu nnyo obutunda obuganda buno okukka n'owuliramu ensawo yasse mu mitwalo 10. Kizibu esimbukiramu 2, 3, 5 okugenda waggulu. Ate biba biseera byakasana kiyitirira ng'alina obuganda, alina n'obwo obuzungu mwe bamuyita bunnassalanda, era obutunda bugiramu ddala akasente, ng'ate abukamuliramu ddala ka juice akawoomo kamala. Ono CEO wa Christian Television Channel, abangi gye muyita Channel 44, ng'eno TV ye ekuba obulango obwo obwa ekereziya ye oba obwa chachi ye n'obulango obwa gavumenti okusingira ddala nga buli ku bya bulimi na bulunzi. Obwo bulango bubeerako saako n'okulangirako zi bizinensi ze okuli ebyobulimi n'ebyobulunzi, era akasimbi akagiramu ddala ku channel eno, saako n'abo baagala obbakubira obulango singa obeera oyagadde. Pastor Robert Kayanja CEO wa Golodi Meldo Farm, nga bano kano katale akatunda ebyokulya ebibala nga kasangibwawo Lubaga. Mwe abamanyi nga abagenda ku St. Lawrence akatale kano mukalaba, abamanyi nga abadde eri ku Popopo hotero akatale kano mukayitako era mukalaba, abamanyi nga badda ku nnyanja ya Kabaka akatale kano mukalaba, nga wasinga kutundirwawo byakulya
na byakunywa. Ennima ey'omulembe abalimisa babeerawo ng'ate n'abantu aba bulijjo bakkirizibwa okujja okutundirawo ebintu byabwe singa babeera babaagadde. Atundirawo ebibala n'ebintu ebirala bingi nnyo. Akatale kano kamuweera ddala ssente nga kayitibwa Gold Middle Farm era kaggulwawo Minisita Frank tumwebaza ebiseera ebyo nga yali minisita wa bya agriculture. Pastor Robert Kayanja alina eddwaliro nga lino yalizimba okujjanjaba oba okuwonya abantu ba bulijjo, abantu abatalina mwasirizi, abawejjere, nga litibwa Tisioni Family Hospital nga lijjanjaba endwadde eziwera oba endwadde ezo ziruma bannansi. Lya myaliro 3 nga linako ne ground floor wamma litunye ddala nga muntu nga litudde ku ttaka neeriwererako ddala. Eddwaliro lino yaliteekawo okujjanjaba abantu ba bulijjo ate oba osobodde n'owaayo akasente akatinitini okumaintayininga eddwaliro, kuba kintu kumaintayininga eddwaliro si kyangu okuli ebyuma ebyo okubigula n'okubikanisa. Pastor Robert Kayanja alina ettaka ero ddyo tobala, alina ettaka litudde ku yiika 64 nga lino lisangibwa Kiryandongo, ng'alina n'eryo erisangibwa Napaaka, alina eriri Masindi, Kalamojja alinayo ettaka ne mu bitundu ebyenjawulo wano e Kampala alinawo. Olaba okutudde kyaki ye wamma ggwe osana nawe ne weewuunya. Ettaka alitereddemu ddala akasimbi ate ng'alimirako n'okulundirako. Pastor Robert Kayanja musajja mulimi wa muceere era alina yiika ne yiika ez'omuceere, ng'omuceere agugiramu ddala akasimbi ng'agutunda saako n'okugulima. Ate bw'oba oyagadde asobola okukuwaako n'olyako ate nga gukolamu ebintu bingi ebyenjawulo. Alina emmotoka ezikola emirimu, olaba bitrakita by'alina ebikola ku faamu ze, olaba bitrakita bye yasindika e Kalamojja, bino bitrakita abyegulira ku ssente ze. Ekitono nnyo trakita etandikibwa mu miliyoni 2 ogenda waggulu ogisanga ku miliyoni 2,3,4,5,8 trakita ya bbeeyi ate nga talina emu, ng'alina n'ezo zitipa, zifuso, zikosta, zitakisi n'ezo ezikola emirimu gye. Olaba ezo zitrakita eziri e Kiryandongo ku faamu ze, trakita zitereddemu ddala ssente oba emmotoka ezikola emirimu. Pastor Kayanja alina ennyumba ng'esangibwa Ogaba, eno eri ku mazzi, empewo z'ennyanja zibeera zimufuuwako, ng'etudde ku yiika nne eziwererako nno ddala. Abeera alengera Kampala, Entebbe Airport aba agirengera, ng'alinawo n'eryato singa aba ayagala kunyumirwako ku mazzi awo. Ng'ennyumba eno ya mwaliro gumu nga kuliko n'ebbangalu, ennyumba etunulira ddala nga muntu, erina view y'ennyanja ennungi. Ennyumba akiteddemu ddala ssente ate nga talina emu. Alina n'ennyumba endala awo nayo y'amaanyi ddala ng'eno nayo kalina. Alina emmotoka nazo azitereddemu ddala ssente, olaba ezo emmotoka ezimutambuza. Emmotoka zagenderamu ku church zi V8 azina zi Prado, zi Benz, zi BMW nazo azina zitereddemu ddala akasimbi. Poloti alina eziwera mu bitundu ebyenjawulo okuli Kampala, Mukono, Gaba, Kansanga, Masaka, Gayaza, Mpigi yonna alinayo ettaka ne mu Northern Area alinayo zi poloti eziwererako ddala nga zo tobala. Pastor Robert Kayanja alina arcade ng'eno abantu balinako amaduuka ate waggulu basula nayo era akasimbi akagiramu ddala buli mwezi akasimbi akalina. Pastor Robert Kayanja alina foundation ng'eno agitereddemu ddala ensimbi ng'eyamba ku bawejjere okubasasula ebisale by'essomero, okubawa ebitabo, school fees, engoye n'emmere, naddala abantu b'e Kalamojja n'abantu bawane waffe mu Central. Ono CEO wa Miracle Center Cathedral Church ng'esangibwa Olubaga, nga church eno erina ebyuma bya events singa obeera oyagadde obipangisa ng'olinayo ku Crusade osasulayo akasente akatinitini ne bakupangisa ebyuma bino okuli disco, obutebe ne stage, ng'akuwa ekimotoka kiramba kye kiriko stage eno. Ate oba toyagadde ebyo alina n'ebyo ebyowansi nga tebiriko ku kimotoka, n'ogenda n'okola Crusade n'owaayo akasente akatinitini aka maintenance. Pastor Robert Kayanja muwandiisi wa bitabo okuli eby'eddiini kuba amanyi evangelist, ebintu by'evanjiri abitegeera ddala naddala ebyokubuulira n'ebyokulyowa emyoyo. Musajja mulimi ate era mulunzi. Obutabo buno abuwandiikidde ddala, n'obwo obutabo bukwata ku zi bizinensi abuwandiikidde ddala era nga akasimbi akagiramu ddala naddala bwo obutabo bulaga ebyobulimi n'ebyobulunzi nga abisomesa ate nga abiwaako amagezi okuli abazungu ne bannansi, era awaadi awangulidde ddala eziwererako ddala mu kuwandiika
okuwandiika musajja yeekansa era akasimbi akajjiramu ddala naye nga tasinga bikolera wano waffe Uganda ezo mu nsi z'abazungu. Alina apartment ajjiramu ddala ssente buli mwezi, atunda emmere ey'ebisolo okuli ente, embuzi n'enkoko. Kasooli amwerimira, alima kasooli wabanga akyali muto n'amukolamu sayireji oba emmere y'ente eyo, era awa ku nte ze emu esigaddewo n'atundako, era akasimbi akajjiramu ddala. Social media agiddemu ddala akasimbi. Olaba channel gy'alina eya TV, channel 44 online kwali zi YouTube eziraga ebyobulimi n'ebyobulunzi, agiramu ddala akasente. Pastor ono motivational speaker, okusingira ddala asinga kwogera nnyo ku bya bulimi na bya bulunzi saako n'ebyeddiini, okuli okubuulirira abaagalana, okuli okubuulirira abavubuka n'abaana abato. Era wano omusasula y'akasente ne wano omulimu asinga gukoleyo bweru ng'ayigiriza abantu abali ebweru obulimi n'obulunzi, ng'akusomesaamu embuzi bagirabirira batya, ebitooke babirabirira batya. Bino byonna abikola era akasimbi akajjiramu ddala. Okumujja wano okumutwala okuyigiriza muganda wange n'okuba ng'olinamu akasimbi, kuba musajja mulimi ate era mulunzi. Ono ebyentambula atereddemu ddala ssente ebyentambula okuli amaato, olaba gapaakinga awo ewuwe muganda wange namwatereddemu ddala akasimbi awo ewuwe gaba ku mazzi. Okusinziira omukutu gwa Forbes magazine gulaga nti Pastor Robert Kayanja ensimbi asinze zijja mu bulimi na bulunzi, nga musajja alunda embuzi, ente, endiga, alima ebitooke, ennaanansi, obutunda n'ebintu ebirala bingi nnyo, n'ebyo ebintu byakamula mu bibala bino byalina n'abyongerako omutindo, ate ng'alina n'akatale nako kamuwera ddala ssente leka n'atundirawo bintu bye n'abantu aba bulijjo. Ng'okunoonyerezebwa kuno kwakolebwa mu 2022 nga Pastor Robert Kayanja obudde buno azitowa $1,000,000. Mu 2020 yali azitowa $741 mu 2020 Forbes we yanoonyereza we yalaga ng'azitowa $741 nga ssente zazitowa. Obudde buno 2025 azitowa mmeka? Ekibuuzo nkikulekedde. Wabanga 2022 azitowa $741 buno obudde ali mu mmeka? Bambi subscribinga, likinga, commentinga, sharinga, followinga The Mix Media. Nyongera okubajjukiza Masaka Hardware nga balina ebizimbisibwa byonna, mabaati, semiti, misumaali byonna babirina nga basangibwa omutundwe ku madaala. Bakubire ku 78799102 nga n'oba oyagala bizimbisibwa byonna babitambuza Uganda namba. Bambi tewerabira ku subscribinga, ku likinga, commentinga, sharinga, followinga The Mix Media. Amanya asigadde ankose President Masaka City. Mbeere bulungi, mweraba. Ssaabasajja Kabaka wangaale. Bye bye.